Wawe naba chako midoko interview Akawungeezi na kugami tuatani kide tulika yabwe kurugudo ino Ramasaka Road. Edatu waga kubuza abantu beno chichi echibaluma na buchia wechinzo gonjira. Mkantani kono mchalo ono seba mama amanyago na chichi kuruma. Manyaga nyezeva mtatuli ya Sandra. Vila wano mukayabwe singo okundu machiri nto obutemu bususe muno mukayabwe ne tewali kikolebwawo tewali kikolebwa police taina chechogerako yadde yadde abantu basuso batta muno mukayabwe kusingira dala abavubuka checho sebo amanyagona amanya ntambi mugaga basaja subi eni tv to yanziza nefo obuzibwe tusinzo okusanga kasasiro tusaba town council yafe at least efune abayola kasasiro kuba abakunwanya sente nete zituyamba nesawe nuno yetu imiride wona wajude kasasiro ntv to yanziza sebo amanyago amanya salongo chizito isima nze chenali sabye government bage na nebajjawo aido na yabavubuka basula batambula muno obubbi bukozeeki bweyongedde Musuza yiga Paulo kayabwe stage wano ensonge singo okunuma wano ye ya pameti tusaba government tukendeleze ku pameti tuteke ku mitwalo 15 bwe bulumi bwe tulina ku mutima bamta chigala David sinzirano kayabwe ensonge singo okunuma abavubuka atayagala kola nebagenda nebagula abantu ekiro nebatandika okubabba mponi nga bonna bonna abajeri erije tusuledi mukikutuzi wobera ngo kimanyi gwejja no tukonkona lekela awo kubako tujja kwata tujja kujja ko bulago amanya salongo sande kayabwe ndi mutuze kibadde nsaba abantu abakulembeze baffe betwalonda beyongere okukola ekyokusomesa abantu sente z'abasolo zake z'emidaala ez'amaduuka zibakolera mugaso ki era zibayamba ki banyaga kubajukiza omulamu wakugamba ki ekibanyigiriza na butyambwe bayinza okigonjola museba amanyago Manya nze kabula bahati kani mutuze wane kayabwe ensonga ennuma yabananga ababoda boda permit bajirikekako omusolo muyitirivu kumpi gwekane permit yevuge moroka mbadde nsaba singa kibadde kisoboka babatere ku mitwalo nga 15 buli muntu abenga asobola okugifuna kubanga yogera eri ku bulamu bw'omuntu yenna amanya legete mani wagwano nze kyensaba batukendelezeeko ku misolo misolo mingi we tukolera yab'emidaala abachapati bonna tusaba gavumenti etuyambe tukendeleze ku misolo legete mani wagwano eka yago manyaga ngeze mu bilirwa jya tulina obulumi wano tufuna okwemulugunya tufuna kuno kuna banaffe batibwa mu nkanga bwa eyamanyi abasalamu ennimi naye tetulina ako program yo naje tulaba nti oba bafunye kino oba kino Nebabisirikirao. Seba manyago, chie chibalume abeka ya buwe chumaga mugonjole sefu? Abeka ya buwe chituluma, emiara. Emiara, jazi badda, yunu lukua yako le kubu. Ya amazi gaita kunguru. Ebintu y'abantu bifa mbisela bie nkuba. Wanse emiara jajika, wuna wuna wafa. So tusaba yunu la ejeteleze emiara jayu. Jazi bikila dawa guru wale wachi gozi. Emiara jimu baji jamu tutumanyiru wachi. Yunu lejede mweteleze, suwe gundi. Suwe jimu kayabwe mbi nyonyo. Amanya saru ngose nyondo, kayabwe town council. Seba amanya gona? Amanya gange zese wanyina Hamza. Kandi muziba boda boda wane kayabwe. Chensa haba chibaba baterelezamu mukona ryo mukase. Ekona omusenyu gutu sika piche zizuzi sika omusenyu. Omusenyu guji sika piche Amanya kabule joni boss consensus down mukayabwe town council. Zokunja kwa chengeza ako kuogera ko. Abebi okweri nda oba abatrafiki. Baongereko obukuumi oba wali mu kalanda zizi wasusse obubenje obutumazeeko bannaffe banyinaffe ne baganda baffe sigadenze kalojo sebo chechi kunyigiriza sebo amanya mbebo abudu ndi mutuze ebintu bibanga bibiri ebintu nyigiriza bisinzo nyigiriza nnyo kuswese yaffe yenga kabu town council tulonda abakulembeze kutuyamba nakulabanga eggwanga lyaffe litambula buki Burundi. Teje sinza tunyigiriza nga kusingana mukazi wa mugama ave wakata ndiko kola atundo mudala agwe. Nusu bitalo no bisenka ati abi mujeko mbo bimwe buli lunaku omwezi gwe mutago gumune kitundu. Na naye nyinyi ali ku mudala bimulemo okufuna omwezi mulamba. Kati twabuza sente ze batujja mu ngaba ka town council. Zitu yamba muli mukingana emi alaje nyinyi je batuyambe gogola. Michafu. Ebitu yamba tambulo genda maso bichafu. Tusaba buyambi
batu yambo kukakani limuzi. Tata zamanya kange zembu katuke goro. Zakasingo kunuma, ngaba chara. Okugamba nti mbu watu nkufabu tuwelea nkwagala. Ndekubudu onewe ya ngama, zindi kakasende mba masaka. Nanga sima tuisa kutoto. Nembe goro sawa tano. Lwazuka sawa tano katunga nenda paka sawa kuminemu. Sabo sala bakumu wa domotoyo. Kainechi lala chemba densava, government yetu yambi. Aba boda boda tuina kasende. Sikatu watu ina kasende, nalibade sirimu huru. Nekubudu ula mepali jenyamba di. Yino jireba tata. Okanisa kakufane mchala afumbe wange. Nangi njaka kumere yide nensa ange urumwe konye. Nganjirese kubudu naliso mtu wakumi tano. Naliso mtu wakumi tano. Nekubudu buno. Wadeno ya kuchengi na kufumba te wange. Kusama muna namba afumba sebo kwe chilo. Nenga siku wakara. Nangi nwe chidiye chimbele dao. Nengu yofuna wakaza atika mbulaka lisiti. Amanya mobili Robert. Wano mutawani kansa yaka yawe. Ensonga yange nume nyo. Kubanti abantu bayinenge jiba famu eyenjawulo etetegerekeka ne bafa babatwale eri wansere jibaita mukatonga ne bati ne basule simayi lwachi atega kugamba police yafe tefa yinyu kulondola nsonge lwachi ye byange seba mama manya gona chi chikuruma ichikunyigiza amanya gange zechi amanya gange zechi wala Jamira, mbera wano kayawe, ni mtuze we kayawe. Echi numa kumutima, beba sajaba fi. Batu wega ilo kuzala, nebagamba muzale, netuzala, tebatu wabu yambi. Choka olumu bagamba wa malaya, tebazala, wachitegele. Katato tuzala, wachitebatu wabu yambi. Chinuma nyonyonyo. Amanya gangeze ikagunzaga, echita wano chisuse mkayawe. Polisi ya fe, ojiita tetuyambie. Bwechiri mukama wangu. Sebo ngina sembe yokuwe. Kesi singo kulu magumu omutuzo weka yawe. Amanya ze sentai innocent ge manya gange. Innocent sentai obuzubuli mu bwebu tikale. Abata kisi force batuseko kale batuseko fenga abantu. Akusoloza nyumba ezo musoro. Nakusoloza kapande. Nakusoloza kasasiro. Buli kimu kwa makaye bitumaze ke mirembe fenga abantu weka yawe mbufunzi. Bakendezemu government tuyambi bakendezemu. Amanya innocent sentai. Mwanso moja gundi. Tetugenda kusuka wao mukanyimeka fakali da akayogea na bonabe chikwatako abakulembeze mu kishunji ne chekaiwe mbasaba muulize endoza za abantu bogedderero ebintu byawulidde byonna ebyogeddwa abantu bya abantu sekino musibya mukutunga NTV katugende ko mu